My name is Dipato Katerega, the microphone guru. Ndi mukatale kasaba sajja kabaka. Ekizimbe bakira batya kino kozi? Tuli ku Zibulake di Mall, Zibulatu de Mall mukatale ka Gomasi. Ogenda kuwasa, abagenda kuwasa, wanonya de kirabo kyo wa mama wonga kyakubula, tomanje obijjo tagala, ogenda ogula Gomasi ezitagiregerekeka, nozitwalira mama odachi kabiri ngevudde mulanji mama ona ayomba. Walo Gomasi bayitanga jija, asanga jija. Ati mwana yangulidde jija. Kaatu bongo yagala Gomasi nunji oja ku Zibulatu de Mall, waguru dala ndabye Jackie's Bridal, ndabye Zibulatu eno Zibulatu de Shopping Mall but welcome nze. Ndabye yoko Sentongo Tailoring Services. Sentongo Tailoring Services Musanza ali akatogo akanyanya njerere muri mune no buntu obulala butonotono. Sikeko baka biseko buvera bagatseko ne chapati na makoloni ngangeche emere baya cha gulo emere baya cha gulo ne kati ati bo bajo samuria mwe ari wa ba mukole zabu emere baya cha gulo mu ese emere baya cha gulo kulika kam kwanga yebempe ufu mu rubutu Kalo nakola leo nkobedde mu Gomasi bw'olaba ebitambaala bino bye tusiba mu abawala abambala obukooyi ebitambaala bye tusibako byonna biri side zeno solo okujjamu aŋŋambye Sentongo Sentongo jajja nyinde eyo muganda sooka osembere eno okufaanana si Luganda biki sembere eno abantu baitegeeza bokuba bulungi shoti eno ekifaananyi okuba shoti eno ennyindo ogambye yaki eyo jajja w'obuganda jajja w'obuganda Dubai, China, Uganda, Uganda, Terera, Msajja, Jaja Uganda, Boma, Muganda, Yogeza, Mazima, Ubanao, Inare, Tanotikula, Nenda, Bivawa, China, Kakaraka, Nunkaga, De, Teko, Ubanao, Kaga, and Yukwai, and Kaya, Beza, Joka, Kurem, Beza, Kako, Toina, Okara, and Dalazo, Tekaoko. Kakala kaba katulichi masebo. Koza bachala kaba katulichi. Baba bafumbo, baba katulichi abambala yero baba bachi. Yundi ye yere ye baya bachi. Kukita kachi. Kabachala ba kulistai. Kabachala ba kulistai. Ay, aba union, Christmas Mother's Union. Bona. Bambala white ya abo. Bambala white ni basibako yero. Kala che, katambuli ya mukala che ndale nyogwe josuvi, jojo manji. Nze manyi yero. Yero. Yero ya antambulida. Ebitambala biba bya meka sofa. Tulina abawala besibye ku bitambala abantu balabe. Baabo bonna besibye bitambala tulimu. Tituina tabbo. Wesibye kitambala tulina ku kisibira obirengo olaba. Bateekamu obuwero n'obuvero. Manya engeri gye bakolamu ekitambala. Aliwo omulwadde. Omulwadde situka bakusibemu ka katambala. Tulaga abantu. Naye nga bwe oyagala Gomasi ennungi ennyo ziva side zen era nga bw'olaba bwe bakulaga. Era olaba bali biza abantu banoonya Gomasi jangu eno. Kuzibula tudi asembere eno lwaki atadde adde era laba ne musajja nnyonnyola abasawo nti bibi taata jangu nkubuzeeko munywanyi kafudde ino okubeera mu kamera sembera nga tweyanzizza otwagala buli katale twagamba tugenda kujjayo kati wagisootya TV gajise obeerondaba ki ekisinga okunyumira mu katale Mukatali kati kano akafe ke tukola je tugira akamwe engeri je mbuza mwe buzo na abantu je bakola chi je babije je babyanukula bikunyumira ati umpande chinzize gunje je ko ekitambalo ba Gomasi ati kaje Gomasi ndi koze sana mukazi ba mwana oli olaye bwanyimye mu Gomasi achasi okubera oyo no munange mu lwadde gwe mulaba omwana mwana era omusajja bwagenze okujja ekitambala mbitambala byonna era kala ajigiza bulungi nyera yo kala jalese So abanoonya ekitambaalo kyesiba bwetyo bwe tukola koola bakasitoma bajje babawagire. Okay, nkoola bakasitoma baffe bajje mu Zibulatu de. Tusangibwa wano ku Channel Street. Ekizimbe bakiyita Zibulatu de. Bagule ki? Bagule ebitambaala Gomasi. Zona tuba nazo. Muzijja wa engoye ezo. Dubai, China. Ani akutikira mu kkooti ne kwagoteeka kkooti kabitundutundu. Toleta box.
kati ate mukoddu kati ate mukoddu sebuduzi oteka kuba oti kabitundu tu asiki kabitundu tu ndiyo namba bikola chi tubira ku bantu tubira ku bantu eke ntumira abantu bange bakade bange nabagalwa kale wacha wendi ku BBS telefaina omwana wuno uwobwola kakata atoddukulaga oyina okwogera business ono yasomera Masaka twasoma fenna my OG akakala twasoma fenna naye sebo kati kanziruka olduka ebisebo bannakula ndabika nakula muko eduka yagala tulikwate tulitunuzeemuko ye kale mukulu muwagizi wafa atulaba ayagadde tutunuzeeko mu dduka lye mulimu gomesi za mayinja ka TV mbutufu bambi kala kakamufudde nyonyola gomesi gomesi za mitwala abiri ebitambala bya mitwala esatu nawe ebyembe ebitambala by'emitwala etaano mitwala gomesi emitwala ekumi kale bwe ntyo bwe mukozeeko mukulu nange mundaba nga bwe mpomye mu mutega nswera nkunyambadde bwe nti kubanga ekyambalo kino kye kitambulira neera ku gomesi omukulu oyina nsonga ki bade sina nsonga akuwayiriza ninafunye nsonga nfunye nsonga Shakibu Zari Gomez agenda mugulya yo Gomez waneno kati nze muko mupya gwe muko mupya Shakib Gomez zigena kujigula wano omuko mupya tukoze echi twagala Zari kakatulega izikasa gaya Tuli mleke muwanvu nyaja kunswa za muko. Tuli ku BBS Telefaina program bifa mukatale nja kuuza ko kumukuru azisala lole baye nkanetia. Lolo kisinzira obunene buliko ne singa standard dida ya bile munya. Yono gwe bayita gundi Jakati akola atia. Jakati matiye baya bei ya bachala ba mbazi. Sekanyo. Eneno ye yaba mbazi. Esebo. Ojira bange tali ya mwe ya mbazi ya bei. Ebyaddala. Jakati. Era wano ndabira mpima bwenti. Esebo. Mba mpima ko ekigero kiweza Gomesi. Ekigero kiweza Gomesi ba mu bipimo byenkana bya. Mita 3 kitundu. Mita 3 kitundu. Ze yadi nya. Neyo mumpi oba neyo mumpi. Kana twenkana wo bipimo. Bamutungira ke kimutuka sigalo na chibu mwana wetu. Nachiwo yani kati yawo mukazi kyo mumpi gwe manyi gwe bati. Short atomuleta nyo muliji za. Ya sala short like eva mu biri. Mukazi kyo mumpi gwe manyawo Robert. Ate kiwetaaga ku bantu bakulu ne mama nabbanja mumpi si kyekyo PCDN ni muwanvu tumutungiramu ekiteteeyi PCDN basobola okubanga bakutungira ekiteteeyi ani omumpi gw'omanyiro bati Carlton Scovia nakamya kati Carlton bwe baba mutungira afisa ke ekiwuzi nakola mu top kuba yesigala standard Njagala okutumira ko kubachala mwena abampi nga buli otungisa Gomesi ofisa woko ate no wako ne kubana bonga babiri basatu oma nalaba nga abachala nga afisa ko nyambala Gomesi mwana ayita nga ayambade ka fisika Gomesi oya abamumpi abafisiza kati omuwembe gwawo bugu kale kubibye selefai na tuli mukatale ka Gomesi ankodye kuzibula today aked onako lwalere bat welcome ze bulungi nyo ebitambala njagala bikulaga ko masa eri abachala bamba nezidamizo bulungi ono naye wali musanza abalentu mu ya sente kati mbuchi Happy Days Bridal Center ati ataina manyo katonda gwawe nyama afuna omukisa nale mogukozesa you look good thank you how are you I'm fine tatanga yangu bili simu nanga tochidamu echo kati gira bulungi wali nkube bulungi bweti njiruli otya je ndisebo abana bameka bana basatu Lwaki olimbe gwanga abana babo kyogere nti bana bo mukaga utyaji bana basatu bali basatu bokka oyaganga mbe na batali bange kubanga ati golaka ogeja gati ozadde nyo olowoza mbu okadiye bawo ti abana bali mukaga babo neddanye na basatu abalenzi bameka bawala babiri balenzi omu bawala babiri mukulu wali atya Chari mulungi taina business template Sofia Gomesi iyo business njaje tukuchetuyitira bakaba eno chiri chitya mu Gomesi techandi bade bubi naye ebintu byemisoro kati be bitawanya muko bitya batuongeza mu kusente bibyo batuletede ifreeze kwegamba bitunyigiriza muko muzija wengoye mbadde ndoza musubulira wana engoye ziva China ziva India ziva Dubai
India, China, ne Dubai. Kati omuntu ayagala ogula Gomez tuyingire munda abantu balabe kye tulanga. Wano osobola okusangawo Gomez ezamayinja, osobola okusangawo Gomez enjereere nga bwagenda tunyonyola ne Gomez endazo. Na twagala okumanya ku bbeeyi ey'ebintu nga bwe bitambula. Nyambadde bwetyo oyinza okwebuuza lwaki? Kubanga bintu bye tuzeemu akatale ke tuzeemu olwaleero kafaananira ddala n'ennyambala gye nyambadde. Siwe waawo? Kuzo omwami yani? Omwami wange. Bibuzaabuza. Kati omuntu agala kumanya ebbeeyi ya Gomez. Ebbeeyi ya Gomez tutandikira ku ebitundu. Ebitundu yeriwa matiriyo. Oyagala kugulira senga. Senga yayambala ebiri ekitundu. Bajjajja abo mu kyalo. N'omugulira ebiri ebiri ekitundu. Senga eno ogirabye eno ebiri ekitundu. Tuyinawo Gomez Mayinja. Gomez Mayinja. Aha. Wait. Gabo ogiraba. Mitwalo gya 25 nga njikutuusaako. Gomez Mayinja 25. Eri bagiyita batya? Gomez Mayinja ebiri ekitundu bagiyita batya? Urupich yebiri kitundu mu abagulira basenga ku mikolo oyagala ogula engoye ze za layisa abantu baloze nti oguze engoye nnyingi. Kitegeeza abantu abagula engoye nnyingi baleeta urupich. Olaba omuntu nga yasombye Gomez n'akisusa balimu ebiri kitundu. Tubabuuse. Simanya jjajja, simanya jjajja egindi. Bamuwa urupich. Kati bano maama omulungi senga w'ensonga ze bawa zino. Be bawa zino. So zino zibaamu 2-3. Ndaba ziri endala ziri. Ziri za mayinja. Ze bayite z'abagole. Tubaamu 2-5-3 Mupangisa. Tutunda butunzi. Mutunda butunzi. Saagala okupangisa yambale mu tatawana. Wano tatawana hajja nemuguza nagenda nayambala. Singa abayagala okutunga. Abayagala mumuyambako omuntu wabaze. Bateera tubayina kumpi wano. Gwani amanya? Amanya nze naye balekeren. Omukyala naye balekeren. Happy Days Bridal Center. Happy Days Bridal Center. Yafunamu obuzibu n'omwami. Bibuzaabuza. Neda sinafuna buzibu na mwami. Amanya gwe amanya botaga ngambye nongamba bibuzaabuza muko. Ebyamanyi tebali. Ajja komawo anadda kyechanga changamu. Naye ajja ko. Tuli ku BBS Telefinal program bifa mukatale nkoledde kuzibula today shopping mall ndi mbachala abago ngate nebazi subuza nga bolabira ddala wano Gomez nnyingi ddala okyasobola okujja n'obeera nga ate abaana mwe bali balina ebiviiri biri ebyakabinga koze ono omusambi w'omupiira bamuyitani mumpi munange ono yalina ekiviiri bwekityo Pogba ba Ferraini abalina ebiviiri ng'ebyabaferraini bw'okatunuulyawo sokola abantu bagamba nti abaana babeera yeno soka osembereko naawe eno kyokka omuwagizi waseno How are you? I'm fine. Bitambula biti. Pala mpala. Bya mami bibyo. Bya mami. Oso ojana okola bukozi. Gwocha soma. Kati ogusanzo otyo mulimu guno teguli very tiresome. Tumeza ko mpala mpala. Basi nga kugula kya abagula bwe bajje no mukatale ka Gomez bitambala na buli kimu. Bagala nyo laisi. Bagala nyo laisi. Nga bya pei. Kati tukisalire magezi ki. Tuina chakola kuba be baffe. Wali osubuddeko. Lwaki olangira abantu okwagala layisi? Anti kati olw'amatiriyo nga ya bbeeyi ate ng'ajagala layisi. Suke n'ebikusobera? Kusobera nga tolina kyakola ate ng'oyagala ssente olina okudda balina okudda ne baleeta ebirala. N'ofundikira ng'omuguzizza ku layisi. Tumira ku ba boyfriend. Tolina kugenda kutumira. Tebannaba kuba siriyasi, bonna bakyalimba bulimbi. Tewali wali siriyasi. Waliwo omwana awo yagambye. Omwana nga. Olwakikola. Bonda nnyo bw'otuuka ku muwala. Kakati nawo ekyo kiraba bulabi. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uli utya musiraamu? Ndi mulungi seba. Kuba ayita abantu bajje bagule Gomez. Mbakuba abantu bali mu Buganda mwenna n'ebitundu ebiraanyeewo mujje wano ku zibula tudde zeitu 10 ebo tusangibwa. Abantu Gomez bazigula batya okutwaliza muzitambulira ku speed efaanana etya? Gomez ekyamazima Gomez zitambula ku speed ya waggulu. Nti emikolo gyeyongera, emikolo gy'okwanjulwa
jeje yongera maso nafe twatukola ki nokusaba abantu wo mukyala bagenda kusaba bagenda okusaba wo mukibuga bagenda okusaba kwa mukyala ategeera bulungi ngayamba kwambala uwo jude we bali nyu sinalaba kubikoyi bikoyi bantu ebikoyi we biri bakubona abambala peti munda oli ambali ya mwechi pale munda nareka mwechi pale chenoroza amba de chikoyi aha kati ya bebaye awe bakuzi abo bebafu bebefula ndi bamba de Ena bibi yasala final program bifa mukatale anjaga kujukiza ko mukana ange tulambu tambulanga uteke doko wanga butambula bubango yagala gomese nunji ero jeno side zenu njaga kutwala ko endaye bazitungira mutemi tega nswera na joje ejiri kamuka mu traders wendi like fashions nabo we bali kakati buli kimu kitambulanga bwe kyalagirwa kimulokole ndi bulungi bitambula bitya bisanyu ngali kubuganye nandi mbalabye ko ne aba bbs Yes, but business masa watu bajimaye. Tusanyiso kubalaba. Era. Tuli muzibula tudde. Fe tuli bagomasi makanzu. Oyagala kanzu ngefana netya. Ngaje nyambadde. Ngeyo yenyine jo yambadde. Omugolo oyagala otya tuongera ko stike ina mayinja. Tuongera ko yagala ya zipu. Waliyo nabasajja ze balesenga ezabasajja nga za mayinja. Tuongera ka kayinja. Tukukolere kanzu nge kufitinga bulungi nnyo oyagala yacho ne baba muwanvu nnyo mayi wali abawanvu akiza abasukiridi naba wanvu nabo tuziyina zizange zono nzinsolo zimuwa naba wanvu nazo muziyina neza abawanvu tuziyina oyagala ya zipu bweti ngeri ko stika omugole jangu tukudesigninge Tubagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu okwagala kwa Katonda ayagala abantu ffenna okulokoka okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. Akayisizaawo. Tuli ku BBS Telefine program Bifa Mukatale anze dipatoka telega the microphone guru webale kutulaba wonna w'osinzira ate okutulaba tutuuse ate we bazitungira ndoza wo wano bana atugamba nti bazipangisaako okubanga ate batubuulira. Gomasozira amina amakanzu ogalabye. Mubitobeke eno ndaba gomasi ndaba ebiteteeyi bebyalani mbalaba mwana gwe nninga kumanyi akayimba ako okajjukira mwakayimba ko mwana gwe nninga kulyo tena mani ndi bulungi mwana weka Oli eno mutagalire eno tuyiribira wano bana yatusanyiso baba bibi bisanyiso kusangana bwe tubalengera bulengezi ku BBS nemwe bale tuchalirako tuze bana yetuine byaka bibinji goma siziriwa goma sizizo tuina matiriyo tuine entunge entunge zeziwa zatusinga okwagala okulaba tuze tulaba zezino nyonyola tuine zabagole ababuza kati yababuuza omuntu ayawula atya nti eno yababuuza eno ya mugole kati eriyo omugole ng'ogiraba kati ng'eno ng'eyina amayinja mangi omugole yeka yayambala eyina amayinja ebiseera ebisinga omugole aba n'enjawulo kuba omuntu owa bulijjo tosobola kujja ng'oyambadde eno gomesi bwe mba nina sente zange bw'oba oyina sente zo nga tuzikuwa Nti kakati nzo ngana wampise ku mukolo gwo. Nina sente zange ezisobola okugula gomesi eri kamayinja. Ng'oginnana. Ate tusobola jiggana. Nemba nti susizza. Oba kikyusizza. Naye nga tulina ez'abagole, ez'ababuuza, bakinna omu ng'endako ku mukolo, jangono ne gomesi ku wano ku like and look nga weeyambalira. Kale twagala kwongera kula bazitazibula kati bye biti. Batugambye tuli kuzibula atudde. Kizimbe tuli kuzibula atudde. Zibula atu shop number 208 beba tunga kati mwe mupangisa dje tuvude batugaye te bapangisa akati fe tupangisa wedding gowns changing flower gala dresses nokutunga tuzitunga nokutunga bazitunga tuzitunga ndaba wo wane byala ne chenje ulo che tusanze wano ate wo tusanze wa abatunga tusanze wo damize zamba de gomeso kusinga ate kubali kati gwe gwo tunga bali ze batunda tuli nawo ze tutunda matiriyo naye ate tutunga tupangisa kati bobere we nanga wetaga gomesi ochamba buchami wano buli kimu tuchiina so muntu bwa amalo gula wali mu maduka aha na tuletera wano tuine mishanana yes tutunge mishanana suti za shinyankole butete ibwa bana kwegamba we nova wo judde
abakola bino mutero obutafumbirwa gwego ndomsanga awomesa ebintu bino nenga yato obufumbo nenga ta akola na kugala ntino ejo kunyumene ejo kulabisa obulunji omugole nga gwo bugolo obulimu obugolo obwange bujja sawa yonna Sawa yonna obugole bujja nenga akakola kubagole nga bameka banji Guno mulimu gumazeemu emyaka 17. Nga tofuna mababa nyino gane eba naye nyamba za abaana. Saja akanya kuzaala mulee sinalaba. Tuli ku BBS Telefina program biva mu katale nkoledde mu batunzi ba Gomez onako olwaleero so gwe ayagala okukyala ogenda kukyala waabwe wa mukyalawo banyoko bagenda kuleeta bakodomi amwagala okugulira bakadde baffeeyo mu Gomez biki biki ojja wano mu Zibula atudde wanwendi bangambye Laika Fashions abaana ndaba mbadde amasaati batungira ddala batugambye batunga Gomez ennungi nnyo abangambye batunda emishana na wadde sinagira bako bangambye batunga ndabyeko na bino ebyagunde ebitete ebyabagole mujeye no kuzibula atudde mbawagire obulamu tebujja kubanga tebusigala kyekimu kino kyaba Nigeria singa nayamba nategera nnyambala kino kati kino kyabasajja twekitunga totungiramu empale akakofiira akakofiira kali wase enkofiira nesati aha ngeno nofulumanga atwamalire mu aye nyinyi asoka yambale mutulaga abantu kye nyinyi nyinyi kye twagala okulaba nga bwe kitabwe bwe kifanana okusobola okutambuza obulamu bwa fobulungi mu ngeri ekyasinze okubeera wamanga ya mulembe ddala okubeera nga te kitambula twagala okwebaza abatulaba mu yonna gye musinziro tulabira abantu abaagala program ene yebifa mu katale twakusuubiza okutuusaako buli kimu akatale yonna gye kali kati omuntu waba yagwamu awo akameme Mweli ya muntu osanga nga yagwamu akameme wano. Akakamate bwe batebambala banajeni. Aha, muberamu ne mpale ne sadi. Nolumba ku mukolo. Ngoli mugole. Abantu tebanyiga atubwo kubyalo nga banyiga kati azeye kwera gabiki. Abantu ino kuvayo ngoli smart. Omanyife kye twakugukamu kwambaza bantu. Ntwalizo kunyigira kati azeye okweyambazisa ebyo kati azeye era gachi. Eracha yambadde nga abalala. Twambaza bantu kati fe wano we muli batuyita Like and Look tuyina ne blanche ebunga tuyinayo blanche kati tebakasitomafetisibule wano tu fe tusomesa era oba oyina omwana ali eyo ng'oyagala tumuyigirize mutuleetere tumubangule mu by'okutunga tusomesa tutunga tuyina blanche okyamiraku Oryx waggulu awo opposite ne Bunga maternity home kukubo lie kawuku. Awe mwina branch endala. Awe mwina main branch. Akaisi zao. Na yekale, tetusawula kusinga kao ndowoza. Tuwa kwebaza, njaga kwebaza Robert. Robert ya wade kukamera bulungi nyachi kwa saganyiza mstyle. Njaga no kwebaza haka abanyambaza. Na angere ronfunya abanyambaza. Mulokole, mulokole wanowe njini kulaika fashions ya nkubiamu. Akakanzu kano. Na kante kako. Ha. Wangenda kareko, wangenda genda na kuna anyway. Wekati wetu kuzuru na kuruwa lero. Sawa saja kabaka, awangali.